ngechenchi achimaze okubagwera mu mbuto abalamazi batandika okusiibula bannaabwe akaseera akonno kaali kaakanayo kyani anti buli omu nga mweraliikirivu olw'okuba kano kaali kalabika nti ke kaali akakisa kaabwe kokka kokka akaali akasembayo okusuubira okuzaawuka. Kyokka Ddamulira yabagumya nga bw'abagamba nti temutya, tugenda kudda gye muli nga n'obuyambi butuli mu ttaano. Katonda naye mubeezi waffe. Wakati mu maziga amangi awamu n'okugwangana mu bifuba, bayagalizaganya emikisa era bwe batyo ne basiibulagana. Mu lugendo lwabwe, Katumba ne Ddamulira bagendanga bakubaganya ebirowoozo ku ngeri y'okwambaliramu olusozi olwali lwesimbye mu maaso gye baali boolekedde. Ye Waswa yatambulanga yesirikidde ng'alinze banne kye banaasalawo naye kw'abaakolera. Olw'obulanambavuvu bw'olusozi luli nno n'olw'okuba nti omuzira gwali musogonyofu nnyo nnyo, okulinnyalinnya tekwali kwa muniino. Kyokka abalamazi baanyiikirira ddala nga bagenda bawummuzaamu olw'okusonda ku maanyi. Obudde nno bwatuukira awo nga mu malya g'ebyemisana ng'olusozi luli era baluwalampye ekiwerako balutuuse wala ddala. Eri ewala wansi w'olusozi olwo nno baali bakyasobola n'okulengera ekiwuduudu ky'ennyonyi ne bannaabwe abaali beeyaniikiriza mu kasana awo ebweru okumpi nakyo.